Mukama yebazibwe. Okay, tubaniriza mu kilasi eyakawungeza akolwaleero. Kilasi y'omwoyo omutukuvu. Amasomo gano twagambye mu budde buno bw'emisana. Kilasi wejja okubeererayo. Abali ku mirimu nga gibakwata nnyo. Audio eba oba video mba mujja gifuna ebeerako ku mukutu. Oba osobola oginoonya n'ogifuna. Mukama tukwebaza olw'ekiseera kino tukiteeka mu mikono gyo, tusaba omwoyo omutukuvu otuluŋŋamye era otuwa omwoyo w'okusomesa n'abayizi ogabirire omwoyo w'okuyigirizibwa. Tusabye ekisa ekiteeka mu nkola byonna bye tuyiga mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Buli omu n'agamba nti amiina. Amen. Amen. You're most welcome to the class. It is class time. We are studying about pneumatology. That is the study of the Holy Spirit. Tuli ku subtopic, the gifts of the Holy Spirit. And under the gifts of the Holy Spirit today, we are tackling the power gifts, among which we have faith, gifts of healing, and the working of miracles. Yesterday we wound up about faith. Today we want to tackle what we call the working of miracles. So as we said, kirasi egenda kutambula naye nti buli kintu kyonna, buli seti gye tumaliriza oba gye tutuukako, kikulu nnyo omuyizi okujjukizibwa ebintu bino 8, empagi 8, ebirabo by'omwoyo omutukuvu kwe bitambulira. Empagi 8 omuntu yenna anaayisibwamu omulimu gw'omwoyo omutukuvu byalina okuba nabyo mu bulamu bwe. Number 1 is wisdom, kwe kuba n'amagezi. Number 2, okwetoowaza, humility. Number 3 is sensitivity to the spirit. Tekedde okuba ng'ossaayo nnyo omwoyo okuwulira omwoyo ky'aba ayagala okukola. Number 4 is communion with the Lord. Number 5 is desire. Number 6 is faith. And number 8 is number 7 is practice. And then number 8, an atmosphere and the life of worship. Ebintu ebyo bikulu nnyo okuba nti bibeera mu bulamu bw'omuntu omwoyo omutukuvu gwanaakola naye, gwanaayitamu okusobola okutuuka abantu abala bangi. Amagezi kintu kikulu nnyo. Ng'olina amagezi, ng'omanyi olina omwoyo w'amagezi ku ggwe, ng'omanyi okuyisa n'amagezi, omanyi okwogera n'amagezi, omwoyo omutukuvu n'aweereza eri obulamu bw'abangi. Nsumba tukwaniriza. And every student, all the top fans, you are most welcome. Susie, thank you so much for coming today. Yesterday you didn't attend class, but today you are very early. God bless you. Amen. Thank you, Pastor Sakira. Twogera ku the gift of the working of miracles. Ekirabo ekyokukola ebyamagero. Bino birabo bya mwoyo mutukuvu. Omuntu yenna agamba ntakkiriza mu byamagero, tokkiririza mwoyo mutukuvu. Mbambula okuga ntoli mulokole. Era singa sikuswala twaligaye nti wagwa. Naye olw'okuswala tubalekere. Okay. Tosobola kwawula ku bulokozi na byamagero. Bebulaniya 2. Abebulaniya essula ya 2. Kale ssebo olunyiriri va ku lusooka bawulire obulokozi bwaffe. Bulokozi bwaffe omuwandiisi wa Bebulaniya 2:1, Bebulaniya essula 2 olunyiriri olusooka mpaka ku lwokuna agambye bw'ati: We must pay more careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. Verse 2, for if the message
spoken by the angels was binding, and every violation and disobedience received its just punishment. Number 3, how shall we escape if we ignore such a great salvation? This salvation, which was first announced by the Lord, was confirmed to us by those who had him. For God also testified to it by signs, wonders, and various miracles. God also Testified to it by signs, wonders, various miracles, and gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. And other gifts of the Holy Spirit attributed according to his will. Distributed. Kati Musumba. Sebo. God testifies on our salvation. Bw'oyingira mu ssomero osanyuka naye essomero lirina document gye likuwa, olina kintu ekikakasa nti kati wayingidde. Registration form. Ebanga form. Naye bw'omala ogiregistering bakuwa yandibadde party admission. Admission letter. You are admitted. Kakati obulokozi bwe tumala okubufuna, God does not simply keep quiet. N'agamba abo nabo balokole. He testifies. One of the ways how God testifies that you have received salvation is that engeri Katonda gy'akukakasa, kubanga kye bayita testimony, bwe bukakafu, bwe bujulirwa. Ani alina obujulizi ojja olumirize ku nsonga eno ti ono yalokoka. Obujulizi bufulumira mu bintu bino wammanga nga Katonda mwene ajulira. Number 1, signs, wonders, miracles. Ng'ebirabo by'omwoyo w'ebigabibu. Okay. Kakati, it is very hard today for Christians to differentiate between a miracle, a sign, and a wonder. Nti kizibu mu nnaku zaffe omulokole oba omukristaayo okwawula kye bayita ekyamagero, akabonero, n'ekyewuunyo. Good. But today we are going to try to differentiate them. Naye leero tugenda kufuba okulaba nga tubyawula. The Greek word for miracle is dunamos. Ekigambo eky'Oluyonaani ekitegeeza ebyamagero bakiyita dunamis. Dunamos. Okay, dunamos. Kati bagenda bakigandawaza. Nekifuuka dunamis. Okay. Naye it is dunamos, which literally means power. Ekitegeeza amaanyi. Kati bwe kitegeeza amaanyi, miracles are a demonstration of the power of God. Ebyamagero kuba kwolesa kw'amaanyi ga Katonda. Nga bwe kiba kintu ekyolesezza maanyi. Therefore, we can call a definition. Therefore, the definition of a miracle is an act of power. N'olwekyo tuba tusobola okunnyonnyola ekyamagero nga tugamba kye kikolwa amaanyi mwe galabikira. Something that happens, but only after the application of the power, the supernatural power of God. Ng'amaanyi ga Katonda geeyunzeemu ne kiryoka kibeera. So the difference between miracles and healings. Enjawulo y'ebyamagero. Yes. Enjawulo y'ebyamagero n'ekirabo ky'okuwonya. Healing is specifically on human beings. Okuwona bantu bokka be bawona. It is to do with the sicknesses anyway. Kiba kikwata ku ndwadde. But
miracles. naye ebyamagero Ate tuyinza okugamba not all miracles are healing, but most of the healings are miracles. si buli kyamagero nti kuwonyezebwa, naye buli kuwonyezebwa okusinga obungi biba byamagero. Kyamagero nga there is no human application. Kati eyo yenjawulo wakati wakyo. Okay. Miracles are linked with the signs and wonders. Ebyamagero birina enkwaso nnene n'obubonero n'ebyewuunyo. When you read the book of Acts chapter 2 verse 22, Bikola by'Abatume essula 2:22, ojja genda olaba nga babikwataganya miracles, signs and wonders, naye oluvannyuma ffe tugenda bigattulula. 2:22 Bikola by'Abatume tusomeyo Musumba. Nsoma tata. Agambye nti, men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles, wonders, and signs, which God did among you through him, as yourselves know. Tugatta. Awo ayogeddewo ki? Ayogedde bisatu byombi, miracles, wonders, and signs. Good. Ate 6:8 Acts. Bikola y'Abatume 6:8 wo n'agamba, now Stephen, a man full of God's grace and power, did great wonders and miraculous signs among the people. Wonders and miracles. Achikase. 2 Corinthians 12:12. Bakoliso kyakubiri sura 12:12. What we don't want to believe that God was repeating himself. Wagat miracles, signs and wonders. Tujjeba ekkanisa kyegamba byebimu. For emphasis purposes. Kiva ku ki? Oyinza okumpa essaati nga nze it is a miracle. Ate oyinza okimpa it is a what? Okwejjako obuvunaanyizibwa bw'okunoonyereza n'okulowooza. Kitwagala okujjawo. Ebyanafuya ekereziya nerekerawo okubatiza abakulu nebatiza abato. Nga bakulu babuuza nnyo. Atyo. Okay. Bikola Bakoliso kyakubiri essula 12:12. Soma. Lugambye the things that mark an apostle, signs, wonders, and miracles were done among you with great perseverance. Very good. Aho nakye tujjewo miracles, signs and wonders. Nebwona osoma nebwotasoma yawasigadde Hebrews 2:4 naye kireeta miracles, signs, wonders. God was not repeating himself. There is a difference. A miracle can be a sign. Ekyamagero kisobola okuba akabonero. A miracle can be a sign to illustrate the spiritual truth. Ekyamagero kisobola okubeera akabonero akannyonnyola amazima ag'omwoyo. So any supernatural happening which comes to ascertain or to illustrate the spiritual truth is a sign. Ekyokulabirako kiri wano. Yesu alina emigaati kuba abasajja bamugambye tulageeyo akabonero. Emigaati n'agizimbulukusa ne kifuuka kyamagero okuba nti emigaati 3 givuddemu. Emigaati gyali emeka 5 n'ebyennyanja giriisizza abantu 50,000. Ekyo okuba nti kyali kabonero eri bano ababuuzizza, naye ate ne kibeera kyamagero ekiri okyokuba nti abantu 50,000 balidde. Otyo kabonero. Kabonero ingiri yatugiremu awo. Kali kabonero eri abantu. The miracle happened. Naye kali kabonero
eri abantu abalala. Ogamba nti naye ono Kaakati obwakabaka bwa Katonda tetusobola kujja mu bubonero. Okay. Bwe baasabanga ekiko bya Nabbi Muhammad kyabulwayo wadde akabonero akamu bwe kati kaalaga abantu ne jirita yagitya n'adduka n'afunula bufunuzi n'agamba yazaalibwa mukomole naye akabonero kyekiringa a miracle, but this miracle has come to illustrate, to ascertain a certain truth. Mukama bw'atuma Sakira, atuma Musa, amuwa akabonero, amuwa obubonero bw'agenda okukola abaana ba Isirayiri bakkirize. He has been chosen. So far that is the difference between a miracle and a sign. Kati musumba batere mulango egendala. So tugambye nti ekyamagero kisobola okubeera akabonero nga kyamagero kikoleddwa naye nga kabonero nga akabonero ako kannyonnyola ekyama ky'amazima ag'omwoyo. Bayibuli eyogera negamba nti Abayudaaya banoonya bubonero, Abayonaani banoonya magezi. So mu ngeri ennyangu ey'okukitegeeramu kwe kubeera nti ekyamagero kisobola okukolebwa. Bwe kikolebwa mu kyo katugeze omuntu awonye naye ng'ate eri omulala kabonero akabadde kooleka nti mazima ddala oyo musajja wa Katonda. Enjawulo mugifunye. The difference between a miracle and a sign. Kati awo katugendeko mu maaso katono. Lwaki miracle terina kumisinga ku bulokozi? Bakolinso ekyokumeka ekyokubiri 2:4 ekitabo ky'Abakolinso 2 ekyokubiri essula 2 olunyiriri lw'okuna. No, ekisooka, I'm sorry. Ekisooka 1 Corinthians 4:20. Okay. Abakolinso ekisooka essula 4 olunyiriri lwa20 wano lugambye, for the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. What do you prefer? Shall I come to you with a whip, or in love and with gentle spirit? The kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Remember, the word miracle, the Greek word is donamos, abasinga kyemuyita donamis, which means power. There is a miracle cannot happen without the application of the supernatural power of God. Ekyamagero okubaawo wabaawo amaanyi. Kakati Pawulo atugambye mu Bakolinso ekisooka 4:2 obwakabaka bwa Katonda si mboozi, si bigambo bugambo, si kubuulira njiri noga nti abuulira enjiri ye bannange omusajja mukuyayi n'ekigambo. It is not enough. It is not enough. Remember, olunyiriri lwaffe tusooke tumalaawo tulukyalire. Okay. Nya same book 4:2. No, 2:4, same book. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Olunyiriri olwokuna agambye, my message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Very good. Ono ye Paulo, in as much as everybody desires to be like Paul, first understand what Paul understood. So kotegere Paulo byategere. You may copy the style
of my walking. You may copy the style, somebody's lifestyle. Ebyo babikopa naye kye batakopa kwe kutegeera. Ng'onookopa okutegeera okoppa ategeera bye yategeera era n'entegeera gye yabitegeeramu. Nze bwe neegomba looya nyina genda kusoma bwa looya. Ofune amagezi ga looya. Si kumulinaana. Si kutambula naye. Balinga musitulirangako bitabo bye. Otyo si kumusitulirako mu bitabo. Kuba ebitabo ne w'obyezizika amagezi tekakuyingira. Ebintu byonna empisa, discipline can be contagious. Behavior, social life, all of that can be contagious. Even yawning, bwewunya. Nga naye yuyisa wano. Uyo nkyogedeko ne kijja. Kati ogenda kulala n'omulala nga yayuye. Okwayuye bakusiiga. Olaba n'okukola susu ku kkubo. Otyo bakusiiga nti kigwa mu morals. Oli ojjolabe mu kyaki nga mututte. Owooluganda ayinza okwogera. Naga ngende mmala okufukira ddala. Bw'ayimuka lazima oba ogenze. Ogenda okulaba naawe okebera. Okyekinga mukawako n'oganda ye mwetuli. N'otuukeyo nga temuli. Abantu bangi batuuka ku toilet. Ne yeebuuza n'ekimuleese. Naye ng'abadde inclined. Ono ayiseewo. Kaakati ekintu kye batakoppa. Ebyamagero tebabisiiga. Okay. Pawulo alina kye yategeera. Kati bino bye muba mukwata obiyige. Sooka oyige nti the kingdom of God is not mere talking. Ne bw'obuulira Bayibuli eno n'ogijja kuno n'ogituusa kuno. Owooluganda n'ayimirira wali n'asuula ekyamagero. Mbalayirira ekkanisa ne bwe mulaakuba enduulu mutya. Batwala abantu. Bannanga ab'ekisa bamalawo abantu. Tufudde. Buulira kaluti. Nayise ku kaluti y'egindi. Nayise mulago nga bakutte ebidomola. Nga babyetisse ku bbiri. Bino byonna ne bwe tusomesa ne tusulawo until the church will embrace the actual knowledge first of the miracles, signs, wonders, and generally the gifts of the Holy Spirit. Tugamba nti twajjira Omwoyo Mutukuvu naye tulina challenges nyingi. Teyeyabya kuba gwe bw'ajja nga tokkiririza mu byamagero. Oba omaze omugwa enkinga. Oba ogaddewo. Abatagasa. The Holy Spirit is different from a peg boy, is different from a flower girl. Kubanga those are the most useless creatures on anybody's wedding. Flower girl, peg boy. What is the work of a peg boy? What is the work of a flower girl? It's a flower. No, flowers are already there. Omukola ayina ekimuli. It's a flower herself. Adi, flowers. Ezitakola pollination. Kakati, ekkanisa Omwoyo Omutukuvu. Muyiko kye bayita Omwoyo Omutukuvu. Twagala Omwoyo Omutukuvu. Tweyongereyo mu kumutegeera ne mu kumumanya. Tumwembracing. We are going to make a difference in this world. Kati bano bonna bametron balina omulimu. Ogw'okusiimula ku mugole. Kumuyamba kumujjako singa kantu kabuuka eri akawuzi ne kamukwata ku nnyindo. Oh, you are distorting the beauty of the bride. Kati metron yeeyabya omugole ayina kuba musirifu. Kati bw'eba mbaga Omwoyo Omutukuvu aba metron. Waddembe okusalako n'adda mu maaso n'akusiimula. Waddembe okukuyimiriza n'amala okukutereeza. Ate toleeta lugezigezi naawe nteredde yakulaba. Because with him you don't need a mirror. Oba with her oba ndi ku metron akulabirira ne best man. Okay. Mulimu gwabwe gwe gumu. Okay. Musumba.
Yes, sir. Mwoyo Mutukuvu bwe yeeyabya aleeta kye bayita dunamis or mos. Akati amaanyi ago bwe gajja gye tuli tuba tetukyayogera with natural understanding over after talking with natural understanding, but again being empowered. We demonstrate. God demonstrates his power. Jukire eri mu Bible yagise confirmation, testifying, obujulizi ajulira nti we are in salvation. That's why no miracle, no salvation. That's why I love Robert Kayanja. Agamba, every moment is a miracle moment. Era yelmu yagamba, without a miracle I die. Abasumba ne bamukulitsa izinga n'owulira. Abooluganda enjiri tugisimbye ku byamagero ebya biriwa. Okabya muzimu. It is not a miracle. Yes. It is a sign. A sign. Tweyazike ekiwandiiko ky'opapa. Twekibabuulira kugendawo kapaati ako. Kubanga abatabadde kubajja tukwata ensobi. Okay. Tweyazike ogoba emizimu. Kale nkubulire gye mbikula. Somayo busomi. Nsomeyo busomi. Kale olwabutakwata kintu kyonna vagabond. Somayo babuulire. Tuno kamala okusoma nja babulira gye nsomi. He said to them, go into the world and preach the good news to all creation. Go into the world and preach the good news. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. The signs are going to accompany those who believe. In my name they will drive out demons. Yes, sir. The sign is atandika ozimenya. Atandikira ku kintu ekisookera ddala. The leading sign is casting out of demons. Tagambye casting demons. They will cast out demons. Outside this temple and outside the jurisdictional temple, which is called the church. Pastor. Yes, sir. Cast out. Kuba kicking out. Naye akabonero kaffe ak'obulokozi oyo nno mugezi tolanzeewo. Naye Ebeneza Sala yategeddewo. Very good. Kakati ogoba emizimu kabonero akatali kirabo. Okay. It is not a gift. It is not a gift of the Holy Spirit, over the gift of God. It is the work of the Holy Spirit. It is the work of the Holy Spirit. But it is not a gift that he gives according to his will. What you get me well, church. I cast demons. Fetwali basamize jebaka jonanze na chikuba. Go amala lubali wamwe. Yes. Nayenga sins as me. But the Holy Spirit operated in me. Okay? Toiza ganti aine kirabo ekyogoba daimoni. Si kirabo. Omusota bwe gujjeewuwo n'okuba simu ekkololo nti we wali alina ekirabo ekyokuba omusota. You are wrong. Ekyo kye bayita general sign. But for all believers, kubanga eva eri mu Genesis 3:15 mu ekisinziiro
kiribetentebwa obulabe buli wakati w'ezzadde ly'omukazi n'ezzadde ly'omusota. Very good. Buno bulabe ogoba omuzimu is like a killing the snake. Bwe gujjeewuwo gwe ogukola ki? Gw'ogugoba. Gw'ogutta. Naye bwe mba kulinaanye I can kill you. Nyinza okukuyambako. However, you need to be with the right standing. Kubanga omuggo ogugukuba, it is an authority from the Holy Spirit. But why do we borrow people who cast out demons? Why do we think so and so is a specialist in casting out demons? One, Twina Chichusa Tugamba is the one who has a right standing with God. Twina Chichusa Tugamba is the one who has the time for casting out demons. Sichirabo. Kimuna alina ekirabo ekyogoba omuzimu oyo. Sichirabo. Kabonero. It is a sign. It is a sign, but of the believers. Bwekoka kasiza kuteeka mukono nga teguli mu masanyalaze ku mulwadde negidduka. Those are demons. Ayagala okuwakana buli muntu yenna bw'oba bwebase oba bwe muba musaba essalayo bw'eba tesobola kubanga egobera sitaani ebweru toddamu kusaba. It is not a song. Prayer is not a song. Prayer is a weapon. See rhythm. It's not a rhythmic something. It is katitawulira kye tuyita warfare. All prayer is warfare. Kituufu. And I can also say all prayer is deliverance prayer. Is deliverance prayer. Joyinza okujjamu kakatono ya thanksgiving. Kyokka era nayo osanga opposition mukugyofalinga. Therefore, mikwano gyanja bagamba ki? Obwakabaka bwa Katonda tebusobola kubaawo minus God's power. And God's power is nothing but miracles. Miracles. Okay. Byamagiro. Without any miracle, you don't have the power of God. Abatume bagamba ki ku mulyango mulungi? Ku lujja olulungi nti feeza ne zaabu sirina. Nnyonnyola. Naye kyennina kyenkuwa mu linnya erya Yesu golokoka tambula. Silver and gold we don't have, but there is something we have. None else but the power of God. Now in the name of Jesus, rise up and walk. Balina. Atebe batuletera n'enjiri. Batubulidde enjiri. Tebakomye okwo. Ate batuwadde n'amaanyi ga Katonda. The Lord Jesus talked to the people, but he also manifested the power of God. Ekyo Petero yakiyangiriza. Mu Bikola Batume 2:22. Jesus demonstrated, he exercised the power of God to perform miracles. Acts 2:22. Yes. Twali basomedde ne tuyinza duddamu. Twali basomedde. Very good. Neboleka. The early church, ekanisa yasooka, they saw extraordinary miracles. Abatusooka balaba ebyamagiro mwe bye mukayanira kugoba muzimu. Obasanga bagamba mbu oli appya abantu akola nnyo ebyamagiro. Ti abantu bali wali kyona akola nnyo ebyamagiro. Biriwa mwabamu temulabanga na kumusibe nga atunudde.
abamu tolabangako ku mulema ow'obugulu obwezinze ng'atambudde, abamu tolabangako ku mufu ng'azuukidde. Where are the miracles you are claiming to be performing? Where are they? Ani asinze okutya mu COVID okusinga omulokoli? Begwese bali mu bitanda. All of those people claim to be performing miracles. They cannot sit here and talk as I'm talking. Bonna bali batadde akalenga ku mumwa. Nalaba juza abuulira asaba negundi Katonda gwasaba ng'alina ekiveera ku mumwa. I see people. Nze mbabuulira nze mbewuunya. Where is your faith? Where is the faith of the church? So they saw extraordinary miracles. Number of apostles. 243 bikolwa by'abatume. 243 bikolwa by'abatume. 43 agambye, everyone was filled with awe, and many wonders and miracles and miraculous signs were done by the apostles. All the believers were together and had everything in common. Selling their possessions and goods, they gave to one another as he had need. Katonda talabikangako wantu. N'abeera mubezi mu relationship. N'omuntu n'atalaga superiority ye. What about demonstration of power? What about demonstration of power? You don't have any miracle, you don't have God. Wegobe. Obakkiriza ebyamagero okubaawo. Buli omu alina kyeyayitibwa. Kyeyayitibwa. Excuse me. Bw'aba yayitibwa aba teyaweebwa mwoyo. Omwoyo agaba ebirabo. Naye buli omu amuwa ekirabo. Ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Kati gwe kyoga nti y'oli aba yabwabwa kubuulira. Mwekiri mu birabo byaffe eby'omwoyo omutukuvu. Tekirimu. Tekirimu. Kyokka yo Bayibuli egamba, nobody should lack a miracle. Buli muntu alina okuba nga alina. Buli omu alina okuba nga alina ekyamagero. Maama gw'omwoyo oba wamukola ki obutakutonyezaako? Ye Bakolinso ekisooka essuula ey'esooka layini ey'okutaano mpaka ku y'omusanvu tubajjukiza njijjukize. Ojja gisoma muno mwono omwongezeemu. Bakolinso ekisooka emu olwokutaano. Ogenda gisoma mweno. Bakolinso ekisooka olwokutaano. No olusooka. Kebera mweyo. KJV. Eri KJV yino. Omwana gy'atateka ekyuma. Naye nga nnungi eno yandikoze. Tunoonya Bakolinso ekisooka emu. Ekisooka emu. Essuula esooka. Layini esooka. Layini esooka. Eno ejja kutawaanya. Tuteeke wano. Tuli mu kiraasi. Mu kiraasi temuba kasaayiriro. Bagenda mpola. Akasaayiro ka crusade. Bakolinso ekisooka. Bakolinso ekisooka. Essuula esooka. Layini ey'okutaano mpaka ku y'omusanvu. Bakolinso ekisooka layini layini yakutaano. That you were enriched in everything by him. You were enriched by everything. In all utterance and all knowledge. Even as the testimony of Christ was confirmed in you. In you, testimony of Christ was confirmed in you. Kasitaba baleta confirmation. Ebidaka. So that you come short in no gift
so that nebolikira asuba bulijjo tuli basomera so that you don't become short of any gift. Endala zigamba, friends, no man should lack a gift. Teri atekwa kulakingayo kirabo. Mu birabo eby'omwoyo omutukuvu, preaching teriimu. Onagambe, therefore, do not lack any spiritual gift. Do not lack, therefore, any spiritual gift. Uvirawo ng'oli mwerere. Tobeerawo ng'oli mwerere. Preaching is not enough. Jesus preached, but he exercised God's power. The early church preached, but they exercised God's power. Gundi Stephanus, he could preach because he was an evangelist, but he exercised God's power. Tuliku the gift of miracles, signs, and wonders. Okay. The rising of the dead is another manifestation of the gift. Of miraculous gift. Yeah, okuzuukira kw'abafu yengeri emu endala ebyamagero gye byeyolekamu. That one is a miracle. Ekyo kyamagero. Tekiri mu process. Kati ebintu ebitambulira mu procedures ne bibaawo. They are not miracles. Kakati abantu balina okwawula their involvement, their full involvement. Kwegamba nkyogere nti anampa ku lusungu go agende makerere ng'amaanyi ge gegakoze. Nga kwegamba, it has been a procedure agoberedde mitendera egiri nakyo. Kakati gwe bw'olya manya bw'ova kunywa sukaali n'ogamba abaana balye kimu n'obagamba twagala gula TV ne balya kimu ne musevinga n'obagamba bannaye bwe tumisinga mu ttaamu emu ne mutasoma you will catch up. We can buy a TV. Ne bamisinga mu ttaamu ne musevinga ne mugula TV. Enkeera bw'okeera ku church n'ogamba haleluya haleluya baluganda mpulira n'amaziga gakyatye nebaza mukama nkoledde ekyamagero nali nayagala okulaba ku TV abaana bange bagenda baneiba naye mukama olunaku lwajjo TV yayingiddewo ne tukuba engalo ne tuga God has done it. Naye ng'eggulu ligamba ekyo sinzi gwe kati mwawula ebyamagero bya mirundi esatu. Ebyamagero bye bizze through your carnal strength. After you have set down your goals and you stretch forth toward that course, toward the goals, then you achieve them. That is not a miracle. It's not a miracle. You may call it something like a wonder. Yes, a wonder might be anything. Okay. Nali silabanga kameza kandabirwamu. Ngabe Kampala mwabulaba. Olwo kasangawo. Mba pita mu kibuga nsanga kameza kandabirwamu n'obuto. Obuto bwe kazaala. Bwe kazaala buno kwake ebbali. Nengamba my God. A wonder cannot be a wonder until somebody has wondered. Ng'oli kimwewuunyisizza. Okutambulira mu nnyonyi, we testify. It is a wonder. It is not a miracle. Okafuna musumba? Nkifuna sebo. Abaana bafaawo n'agenda mu America. Naawe obujulizi. N'agamba
this is a miracle. No, it is a wonder. Okutuuka mu America. It is a wonder. Kiweewuunyisa how you have changed the citizenship. But it is not a miracle. However, miracles can be in the procedure. Okay, mitendera ono omuntu gy'aba ayitamu miraculously bayinza okuwa visa without any question. Ebyo birala ate nga kibadde mu God's power. Musajja tamanyi bw'akonyeemu n'agamba 8 years. Nga you don't even qualify. Mukwano gwange yagenda kwembase nga agenze akangendeyo ndabe ku American Embassy. Ne bamubuuza lwaki oyagala okugenda mu America? N'abagamba mbadde nsomesa geography, naye nsomesa pererizi, simanyi Tennessee Valley Authority, simanyi ekibuga kya Nema n'okwogera Massachusetts. Kiyita Massachusetts. Kyogere bulungi. Massachusetts. Ekibuga. Ne bapa interview nkyogere bangoba. Omusajja n'amuwa visa ya myaka 3 agende mu America. Wange ekigambo kimulemye okwogera. Okiraba kakati eyo esobola okuba miracle. Naye bw'otuuka mu America n'otuukayo bw'otuukayo tobagamba it is a miracle for me to be here. It is a wonder because for them their citizen is for them they don't see it. Era gwo kibagambye and the wonder is personal kubanga Paulo lumu abayogera n'omusajja omulumi eyamusiba n'amunnyonnyola nti nze munnaye nno ti ndi mutuuze wa Roma. N'agamba kiki? What? Obwedda kati to this man it was a wonder. N'agamba n'ensonga kubanga ye obutuuze yagula bugule kyatwalira ensimbi nnyingi okufuuka omuloma. It was a wonder. So wonders lwe nasooka okwambala ku ngatto, it was a wonder. Naye nga togamba bantu tobibasiiga bannange buli alina engatto, it is a wonder. Kati kyova owulira nga abantu beegayirira abantu mu church bannange abalina obujulizi, abooluganda abalina obujulizi muveeyo. Kati MC n'akwata omuzindalo bannange wakiriimuka ogambe nzisa okusa. It is a wonder to you. It is a wonder to you. But to us it is not a wonder. It is a right. Because I live, I have to be breathing. How can I testify that I'm breathing? Binyuma okuwulira n'okubyebaliza Katonda naye in a deeper sense tebikola makulu. Of course the one who breathes yeyebaze Katonda era yawulira instructions ogamba mwebaze. Otherwise I'm not the only one who is breathing. Lwaki ongamba neebaze olw'okussa nga naawe ossa? Gwe kyebalize Mukama. It is a wonder to you. Others we migrated from that. We are looking for other wonders which the breathers can attain. Kati gwe owa bujulizi bwa kussa obuzibu bwe buli ku kussa obuzibu bw'oli omulumi kuteekaana kufuna butuuze. Kati abassa obubi angeze oyina alaje sinuses biki bino ebiziiza me bateekako akantu kukuno bateekako zi common cold ezo bwe zityo asthma ng'olina asthma gw'oba ogamba ng'ebyo oluganda tussa tetuliiko mita. We are not supposed, teyina kubaawo. Don't cause us to thank God nga mumuyambako. When God has not acted simple. Otherwise the instructions of thanking God are for the living, and the living as a must are supposed to be breathing. Webaze Katonda kubanga ogende manju mutoyi. It is a wonder only to you.
but it is not even our signs. It is not a gift. Amen. Knowledge wonders, they depend. Wonders zisinzira ku malogo. Ku malogo ate nga ziri biblical. How less exposed you are to make signs, miracles, and wonders. Wonders kwe kusamalirira. Era zisobola okuba negative or positive. Nga zisamaliriza. Katonda ayinza okukola ekintu n'akikola omu ku bantu ba movement ne musamalirira ng'amubonereza ngeza bugeza bwe bali prominent bwogereza ku mwavu ajja kuyola ebizibu bye byonna agambe yakinkoze yakinjogeddeko be balina byonna naye ng'ate nakyo kisoboka kyenjogera kubanga byonna emigo gyonna egikubiddwa mu covid tannattemu ne Uganda no but during the covid waliwo abafudde the government has killed local anti batyo jogera kwana bundi bana ba defense ba LDU kati they are the sacrificial lamb. The LDU has killed about 3 kati kwemuga covid that's muntu ase there are people who have died for that cause, and therefore ladies and gentlemen ezo zezimu ku njawulo wakati wa miracles and wonders. Tugambye miracles can be negative as well as positive. Wonders zezirina okuba negative ne positive. I mean even miracles, even signs. Byonna bisobola okuba by the way, kubanga erimu abakuuku ndowooza 2:5 amugaa nti ndikola ekintu ekyanamiriza ne bali babakugambye tolikikkiriza togenda kukikkiriza ekintu kyebakola kabaka Nebukadneza okumutwala okulya omuddo ng'ensolo. It was a wonder. Myaka musanvu teri negative positive. Katonda yamukyusa digestive system n'afuuka ruminant animal. Kubyonna yamuwa okussa obwenkulumu nnyo oli omuddo n'otazza ebisubi bikuyita wano biwulira n'afuuka n'amera embuto 3 abomasam rumen reticulum embuto 4 for stomachs. Katonda yazimeza omusajja Nebukadneza kubanga every ruminant animal goats, cows, which zine embuto 4 muluno basikamu busisi lusoka kuba stowa ne basikamu ne bagaya ne basindika mu luddako ne lusindika mu luddako olyo lusembayo. Ye kabaka ki malayika gwe yakuba oluyo omutwe ne gukonukako Kerode mu bikola batume 12 oluyi lumu. Kakati it was a wonder but negative. It was a miracle to the church but negative. Church yafuna ekyamakiro omukono ne kulabika watali pia ne kumukuba nafa yali Herod. Bikola batume musumba 13:8 mpaka 12. Bikola by'abatume sura ya 13:8 mpaka 12. Bikola y'abatume 13:8. Okay, ntuse wagambye but nilinya balisoma bati Acts Elimas the sorcerer, for that is what his name means, opposed them and tried to turn the proconsul from the faith. Then Saul, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elimas and said, "You are a child of the devil and an enemy of everything that is right. You are full of all kinds of deceit and treachery. Will you never stop perverting the right ways of the Lord? Now the hand of the Lord
is against you. You are going to be blind, and for a time you will be unable to see the light of the sun. And that was a negative miracle. Elimas omusajja amugamba ba erinnya litegeeza ki Sosara. Kakati wano ku ssomero tulina we yalituuma omwana we ye Elimas. Kati eyatuuma mulokole yejjako erya simanyani baali bamutuuma erinnya nga lya Kiganda Kiwanuka. Okay, yejjako erya Lubaale. N'asigaza erya Elimas. Kati yansesa nnyo nali munyonya namusumba mukuye kumanyi bifeeko ebyo. Nze nsabira jindi. Nannyonnyolayo. Gwe manyi gyanyonnyola ng'olwo baamunyonnyodde lino eryabwe eririroko. Naye lwaki? Mizimu gituula mu maganda. Sitaani oyinza okulowooza muganda bw'osanga abaganda. Ate ekimulowooza bwetyo. Ate nammwe mutandika otugamba Katonda n'ampita. Bwe yakuyita Lizungu. Kati mutulowooza nti gano amaddugavu tagabayita. Nti Gerald. Amalula in church. Amen. Okay. Ekyo tukitegedde Katonda asobola okukola ekyamagero. It is not always positive. So when you are asking for a miracle, how is that important? Why is it important for you to know this? It is important in this way. When you are praying, don't leave it open. Don't say, God, make me a miracle. Perform a miracle today. Ayinza gwe kenyini okuperformingirako akabonero nokera nga wakaze side eno ngeno weeru ngosigaza ku side yeri. Perform a miracle for these people. Nakugamba myaka 8 ojja kuona abaana bali kulabako ng'otunudde. Kati eba negative miracle, don't leave it open like that. Kyetuyita okusaba. A miracle can be negative, it can as well be positive. So muberenga specific, Father, I ask of you positive miracles. Kyokka atera miracles bwe tumala okuzijjamu ezo negative, positive, ate waliwo ze bayita notable miracles. Notable miracles. Ezo najo gye ziri. Gw'otosomako mikolo yatume 16. 16. Mikolo yatume 16. Katusomeyo. We are talking about notable miracles. 16 yogedde n'agamba, what are we going to do with these men? They asked. Everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle, and we cannot deny it. Kakati. Bano bali ba Jewish leaders. They were talking among themselves. For indeed, they have done a notable miracle. Notable miracle has been done by them. So a notable miracle is a manifest to all of them that dwell in Jerusalem. Kubanga munaye ani atalaba omusajja eyatula ku mulyango gwa yeekaalu. Otyo. Katonda yamulekawo. Buli muntu yenna eyalina okulaba amala okumulaba ng'atudde ku mulyango. Ate Katonda making sure sebo nti omwetegereza ku olwo. N'olabira ddala nti omusajja yagongobala. Abakuba ku mulembe gwaffe. Yandibadde ayina ebibi obanga kitaawe yayonoona oba jjajjaawe. Notable miracles. Kyekyabajjajja okwonoonera n'abatuma nti nabali abantu kye baakomyawo. Abafalisaayo baali babuuza Yesu. Mu Yokaana 9. Yokaana 9 okuva ku lwokubiri. Kubanga obwongo bwerookinga bulowooza nti abantu bali kye bali olw'ebibi by'abajjajjaawo. So a notable miracle is the miracle that cannot be denied. Ekiteegaanika. It is clear, open to everybody.
it is outstanding si kyakuwolereza. Kati okuwonya okw'omulema ekyo kibaleetera okukkirizibwa oba okutuusa olukiiko nga biri notable. So students, all Bible students, those who are not excited of the announcements, because if you saturate the announcements of our radios about something which is not there, in Uganda it is equivalent to something which is there. Kabavunuli. Nti bw'osaasaanya amawulire ku kintu ekitaliiyo, Uganda kibeera kyenkanankana n'ekiriyo. Waliwo kye bayita notable miracle. Va wano genda mu ssomero ly'Abakiggala. Yita omwomu mukwate mu matu, amatu gazibuke. Ekyo kiri undeniable. Abasomesa we bali, bintu byonna we biri. Pastor Kayanja yagenda Soloti. Ne bamuleeta abazibe b'amaaso okuva mu ssomero ly'abazibe b'amaaso. Ne balaba. N'avaayo nga balabi. Notable. Nze namulabira ku kisaawe wano Namuŋŋonda. Lwe nasooka okulaba kye bayita ekyamagero. Nakaaba nzekka. Nga tebaŋŋambye, tebambulidde bitiisa. Lwa juzi wano. Juzi wano. Mu mwaka gwa kumpi wano. Enkuŋŋaana ezo. That is him. Gwe. Nga sirina ngambye nti omusango guugwo ejjambiya ya Mukama ku kikolo. Era ye osobola omusiiga byonna. Kama namuwayo notable miracle. Notable. Kati gokana kubayita mujje wamma, mukomewo wamma, abalimba ebyo byonna. Eddiini tezigenda koma kuggwamu bantu ng'ekkanisa ekyakola ebyamagero. Naye ekkanisa ke yatandise olokoso. Nze kale nsinga kwagala kigambo. Nze ekigambo kye kisinga okumala kulya. You are gone. Buli muntu atuuka ku ddala n'ayagala ekyamagero. Teriyo muntu atuuka n'aba atakyetaaga kyamagero. Notable miracles. Musumba. Ezo zonna notable miracles tulabye obubonero. Olowooza otogenda kubasamalayizingira. Tetwagala bayizi kugwebwako data. Tukyalinayo crusade. Obasamalayizingire olange crusade yaffe. Obudde bwakyuseemu bwebwo tukola mu buno obudde ne tuddako. Weebaze n'aba, there are some good supporters. Okay. Mulimu abantu bangi abatusupportinze okubeera ku mpewo. Mulimu abantu, there are some notable people. Nga ye wifi. Nga balinga oli omukazi omusoma. Kugambye eno bwebuza omuliro. Nitufuna endala. Naye nga back church eri online. Netufuna wifi endala. Kati wifi tulina bbiri. Kubanga mbadde mukayana network. Emu bwebuza nga tuswitchinga ku ndala. Waliwo oluganda omulala yakalambidde tulina okukozesa kamera si simu. Ayagala tujja mu kyalo. Afubye. Era agituuse mu bukadde nga bubiri. Tayagala ka kamera ka bulijjo. Ayagala kamera enzungu. Ayagala ya bukadde 10. Okay. Oluganda Mukama akutuweera omukisa. Doctor oyo siza mwogera manya. But we are praying. Now atubezezaawo ku online. Bunaina abantu batunda the rest of other people.
depend on few. Msumba ensi efugibwa minority not majority. And they keep us going. God bless you so much. However, we make a contribution to our continuation. So we appreciate your contribution to our continuation. Just even in the mere fact in Koli. There are some people following. It encourages us. The comments that you make, they encourage us. Those who share the messages, those who keep Mugaga messages on Nazidina. Buli alina kyabuuza oba gy'oyagala nga yayitako. Contact Vincent Mugaga. Yatandika dda okukola nga alojinga. So Vincent Mugaga has all our good messages and bad messages. He has everything that we have. So God bless you so much. Pastor Chifundikire. Mukama tukwebaza. Aba student mwebale kubeera nga mujja mu kirasi mu budde bufanaganako bwe buti enkyukakyuka nga bwe zitambula ebirango kwebiri ku mukutu bitambula ate era twongera okuimprovinga ddala ku ddala. Leero tulabye the working of miracles ne twawula miracles, signs and wonders. Lunaku lwenkya tujja kuba tugenda straight ku kye bayita healing. Tujja kuba tuyingira mu kirabo ekyo ekyokuwonyezebwa. Healing. Kijjuddemu obujulizi. Abalala badde baagala ku bujulizi obulala. Gamba ku banno. Okay. Obwembadde empakuleti yo biki ebyo byonna. Byonna tugenda biteeko. Awo mu healing. So twagala okwebaza ba top sharers abantu abasaasaanya obubaka. Facebook, internet, YouTube, barankinga abantu abajja bakola ekintu ekyo. Era amannya gammwe gapiyalinze mu bantu abajja basaasaanya obubaka buno nga butambula. Kale mikwano Mukama abatuwe ennyonyi ddala omukisa. Abantu nga Sarah, abantu nga Suzy, people like Fiona, people like Rona, people like Ronald, abantu nga Vincent, Mukama abwennyonyi ddala omukisa. Then abalala muli mu class eddako bayita ba top fans. Mwenga buli kiseera ku mukutumba mutuuse, ku mukutumba kwe muli. Mukama abwennyonyi ddala omukisa. People like Caroline, Vincent, Adonai, Suzy, Viola and Damba. Mukama abawennyonyi ddala omukisa. Twagala okubebaza. Mwebale kola kyonna kye kitwala abalayikinga. Vincent webale kuŋŋaanya bubaka obwo ne bubeera nti weebuli. Tujja kubeera kyetaagisa okubeera nti buli well named, okubeera nti omuntu bwakusaba obubaka bwakwata ku power gifts oba bwakwata ku revelational gifts oba vocal gifts nga tusobola okubeera nga tubulitrivinga omuntu n'abeera nga abufuna. Mikwano Mukama abwennyonyi ddala omukisa. Katonda w'ekisa twagala okwebaza omwoyo omutukuvu ku lw'ebirabo bino bye tuli okuyigako ng'otwawulira era ng'otuleeta eri okuyaayaanira ebirabo eby'omwoyo. Nga Bayibuli bwegambye walimu okubaawo omuntu alaakinga, walimu okubaawo omuntu atalinayoko. Omuyinza w'ebintu byonna tusaba ebirabo bisaasaanyizibwe eri abo abategedde amazima. Bayibuli egambye nti omuntu bw'amanya amazima gamufuula wa ddembe. Eri abadde babitya nga baabibatiisa babibyeraliikiriza balabanga abaalina ebirabo abagenda mu geyeena mu kubanga basanze evangelisiti mu geyeena. Ebintu ebyo bingi, enjiri bweti etambula ekusobera, naye wuuna agambye nti walimu okuba omuntu alaakinga ekirabo eky'omwoyo. Mukama nze ekyo kyensaba, ekyo kyenjayaanira ku bye nnina nnyongeraako. Njagala nsinkana abalina kansa akale awonirewo, abalina ebizimba bibule ku olwo sinja, abalema batambule, abazibe b'amaaso balabe, poliyo ave agwewo, obulwaliro bukale, abantu basumulule babeere baddembe, ab'emmumbu akatale kagwewo, emmumbu asebwewunya endwadde 68 omulundi gumu. Ebintu ebyo tubikooya ebintu bwebityo bigwewo. Ayi Katonda ow'ekisa, omwoyo omutukuvu ebirabo byo byegazaanye muffe nga tewali kye twesittalako. Omwoyo omutukuvu otugeme n'ekintu ekyo ekiyinza n'okutuleetera blasphemy nga gwokoze
gw'osumuludde omuntu gw'omuwonyeza ne bagamba nti awo yagenda mu nnyanja oyo balina emizimu ebintu ebyo byonna katonda ow'ekisa bitusumululemu tubeere baddembe tutegeere nti gwagaba ebibala by'omwoyo ate era gwagaba bye bayita ebirabo. Mwoyo Mutukuvu tukwaniriza tukweyanziza mu Kristo Yesu. Amen. May God bless you. Buli ssaawa 5 those of you who have students of law and all of you are interested in learning law, musonga z'amateeka, knowing law, enyinyonyola yaago, from tomorrow at 11 a.m. Sawa 5 ez'okumakya. Yeah, we shall be hosting lawyers. Okay. And they'll be teaching according to the syllabus of the Law Society. Therefore, tega bwoba ina obudde, bwoba tolina bijja kubaako eri abalala. There are other consumers. These are products that can be consumed. So, tukikoze, we are revising together with you. Nanga I'm a student of law. Singa si COVID wamwe manya wabwe. Nandibadde nakulatu namala. Nandibadde mbudde bulala. Hallelujah. Naye God bless you. Encha tujja kubeera nammwe. Crusade sawa 3. Sawa 3 mpaka kunya kitundu. Twagitaddeko wansi. Bye twogera bikulu funa akatabo. Ate tobibuuza pastor wo. Don't lead him into temptation. Eyokugoba mu kanisa. Don't torture your pastors. Baizo kivunula ati ndiga yatomedde omusumba. Bajja kugamba wagudde mu kaluti. Tobabuuza soma weka, analyze alone. God bless you. But you can share with the friends around. You share.